kati General Museveni yazzeeyo ne tulabira ddala gavumenti y'NRM eri entuufu yazze ku kye bayita Dhaka Triad kyekitegeeza ki ekyo professor kati Dhaka Triad eyo etekozesa nnyo naddala bannakyemalira oba bakulembeze abaluddeko Dhaka Triad erimu ebintu bisatu erimu narcissism erimu Machiavellianism nejja nebaamu ne psychopathy nti narcissism kyentandika nakyo nti ku narcissism omukulembeze bakira self importance bwe siba ggwe teri mulala oba ekiwali omuntu nga yalonze teri mulala ekyo mpuga akirina n'abalala n'ab'NRM waba nga siffe Uganda eggwawo era kibona nti batera okikozesa ennyo ekyo nti General Museveni bw'ava wano emirimu begigenda kukola ki genda kati Machiavellism kozesa deception kulimba era abapoliisi ennaku zino ejja nnyo otegera we bavuddeyo eri baali balowooza abantu babakolera ku Buganda for Museveni gye baali bamumatiza nti no General Museveni akoze kati bakomyewo ku kino ekya Dhaka Triad kweyo principle kati kwe bali kati gundi esembayo ya psychopathy eyo ya muntu kubeera mutima gutalumirirwa bakube batte batomere basibe kati ze principle entuufu kwe yazze mujja kunjagaza kifuba okay naye nga luli Mawu yali atugambye nti akalumwe tugenda kagenda beera ka mirembe akalulu kano kaali quiet era kaali ka mirembe bakizudde luvannyuma era mu ntandika yaako nga Kyagulanyi agendeyo Aluwa Busiya n'akuba site ezo ne ziwuuma bwe kiri lwaki we tutuukidde wano ekisooka lwaki eri baamuleka n'akola ebintu nga teri amukutteko nga batusuubiza it is going to be quiet and it was quiet why is it wazze wano mu Central it is no longer quiet kati ogambye bazeeyo ku ki eri system ogisoki Dhaka Triad omanya abantu bangamba wano nti ombulira ebintu n'empunga sewo mbambuliza mmwe ebintu mbambitegeera professor sibitegeera kati nekira kyeyagala okunyonyola nti ekiretedde NRM okutuuka okuddaawo eri mu mbeera ya Luyonani bagiyita Skyland Kalibudis kama kato kiriwo ekitiiti eri wakati w'oguyinja n'olwazi between the rock and the hard place bwe kiri okay kwaga Kyagulanyi bw'otamukomako kati essaawa yonna asobola oyingira Kampala ne miliyoni 3 ez'abantu wakati gwe njagala nkubuulire nti bakuba abagenda ku Laale ne bakuba abava ku Laale ate ne bakuba n'omukka mu Laale mwennyini ekigendererwa ki ogambye bakayita Dhaka Triad nze kanjige nga we museka bali mu mbeera gye bayita Skyland Kalibudis Skyland Kalibudis njogera y'Abayonaani oba okitegeera obeesa osomesezza awo we tuli olwaleero nti ebyobufuzi pesi kwe bitambulira NRM gavumenti yekimanyi General Museveni amazima agamanyi ne bano basajja be bakimanyi era ndowooza walabyo IGP ng'ayogera ekyamazima bw'otunulira IGP alina settlement zaakolanga n'asikaali akuuma akatale ka Mubuulo tazikola wabwe toyinza kugamba nti nno bano tebakkirizibwa kukola procession ng'ate mu budde bwe muwaliwo akola eri wali kantu ako kamukoze bubi yabadde press conference y'abannamawulire police addressing egamba Kyagulanyi tumukuba lwakino era tujja batekako amaanyi musuka essaawa 12 mukola ki mukola procession omanyi internet ennaku zino nnungi twogera mu real time tuba twogera kati ng'omwana ajjayo essimu amugamba afande ate bano abali embalala bakola ki nannyonnyola bye yannyonnyodde twali awo nga paredi tukwata Edi Mutwe bakola assembly Olivia Lutaya bakola paredi tuba tuli awo real time ng'akatambi kazze ne bagamba bali tebaali mu uniform emalayo bulungi yali ebulako obutonyeze tetujja bakwata bano baali mu emalayo bagambye abadde batambula embalala ye speaker yagambye yabadde kwa abakatuliki officer ye nagamba kawafonye olukusa olubakiriza okutambula ku poliisi etwala mu bitundu ebyo kati kyenjagala okunyonyola nga ntandikidde ku pya poliisi poliisi yasala dda eddiiro kyenjagala okunyonyola nti obukulembeze bwe bulwawo butuuka ekiseera nga bulina kwekwata ku bitongole by'amaanyi okuprolonginga okubeerawo kwabyo kati olwaleero poliisi kyafuuka mukono gwa General Museveni ogwa ddyo kwe yeesigama amagye ne yeesigama eno buli ekiremye
waliwo omuganda wange omu bamuyita Damba William yaŋŋambanga nti omuntu bw'atandika okulwana amagezi gaba gamuweddeko ne poliisi weetuuse ekyamazima bino byonna babikola General Museveni naye tayagala ku exposing ab'ofiisa be ku kino kuba amanyi ki ekigenda okuddirira ekyamazima sanctions wano zigenda kuluma ate omusajja omu yatugamba nti sanction yeruma ne China we bate ku sanctioninze n'obeera mu nnyonyi nevaawo n'egenda egwa Addis Ababa obeera mu kadinisa booti ng'oluba basobola okujja ne bakukima ku nnyonyi okwo era kyewera nti bajje n'abasinga be bawa sanctions kati bajjanjabirwa Nairobi